God is a giver. Katonda mugabi. And he gives us valuable things. Era atuwa ebintu ebyomuwendo era ebirina obusobozi. You will never be part Tolibeera kitundu if you cannot part. nga tosobola kwejjako. Don't expect to be loved Tosuubira kwagalibwa when you don't love. nga toyagala. To become friends of God, Okufuuka mikwano gya Katonda we should part with our valuable things. tuteekwa okwejjako ebintu byaffe bino bye tuyita ebyomuwendo ate ebirina obusobozi. Kakande is a friend of God Kakande mukwano gwa Katonda because he can offer kubanga asobola to okwejjako, God's asobola people okuwaayo eri abantu his ba Katonda valuable talent talanta ye ey'omuwendo ate erina obusobozi, and offer services to people. n'abaako emirimu of gy'akolera God. abantu ba Katonda. Brother Nicholas also being healed. Neogana Nicholas awonyezebwa. Pray for Mr. Leonard with weakness in manhood, Ogana Ronald yasabirwa alina obunafu mu busajja bwe. with the problem of overdosing. Alina n'obuzibu asumagira nnyo. The Lord Jesus is setting him free. Mukama waffe Yesu Kristo What amusumulula. happened between you and the brown elderly woman Kiki ekyabaawo wakati wo n'omukazi omukulukulu omweru? that brought you all this dosing? Ekyo ekyabaawo kye kyakuleetera okusumagira kuno. Amanya gange nze bya Katonda Leonard. I'm called Byakatonda Leonard. Nazze wano okusabirwa nga nina obunafu mu maanyi ag'ekisajja I came here to be prayed for when I had weakness in manhood. nga ndoota ebirooto ebibi I also had bad dreams nga nsomagira nnyo and I was overdosing. nga nina n'okulemererwa mu bizinensi. I also had business failure. Omusajja wa Katonda bw'abadde ansabira ampaddeko obunnabbi When man of God was praying for me, he gave me a prophecy. n'ambuuza kiki ekyabaawo wakati w'omukyalo omweru omukulu nange. And he asked me, what happened between you and the brown elderly woman? Omukyalo oyo omweru omukulu mujjukidde. I remember the brown elderly woman. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. What the man of God has said is true. Omukyalo oyo nali nkyasoma secondary ye Kabulasoke mu Gomba. I was still studying secondary in Kabula Soke in Gomba district. Nali nsula ku mizigo awo nga n'omukyalo oyo naye anninaanye. I was staying at some rental houses and that woman was neighboring us. Yali alina oluganda ku Land Road. She was related to the landlord. Nali nga nsoma ekiro ebitabo. I would read books at night. Nali nga mbisomera awo bweru. I would revise from outside. Ng'omukyalo oyo ampitako awo naye ng'ayambadde yali mwa kibuga nnyo ng'ayambadde obugoye obumpi nga nsoomooza nnyo. That woman was always passing by because she lived a city life and she'd always wear short dresses. to entice me. Yaŋŋambanga naye ggwe abaaki atawulira mpewo abeera ebweru. And she'd always tell me, what happened to you who never feels cold? You always stay outside. N'aŋŋamba w'omala okusoma awo lwaki tojja n'obeerako keeno ewange. And she would tell me, after revising your books, why don't you come and enter this side of mine? Era nange olwamala okusoma ekiro ebitabo ne mukonkona n'anzigulira. And whenever I'd finish revising, I would knock on her door and she would open for me. Ne musaba omukwana era ne twagalana. I would ask to sleep with her and would always have sexual intercourse. Era okuva mu kiseera ekyo wajjawo embeera etategeereka mu bulamu bwange nga nsomagira nnyo mu kiraasi byensoma sikyabitegeera bulungi. Ever since then, I got a situation in my life that I would overdose. I could not understand whatever I was reading. Ekintu ky'osomagira ekyo kyagenda ddala mu maaso mu erevo nga nsomagira ne mu koosi yange wonaawona nga nsomagira ebintu sibitegeera bulungi ne kindeetera n'okulemerwa okukola obulungi mu kiraasi. The problem of overdosing went on growing ahead with me to A-level, then to studying my course. I could not understand what I was reading and it led me to fail in my studies. Era ne kaakati ne bwe mbeera nga nkola mmanyi n'okusomagira oluusi nga nnyimiridde. Even right now when I'm working, sometimes I end up dozing while I'm standing. N'olwekyo omusajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. Therefore, what the man of God has said is true. Nsaba Yesu ansonyiwe I ask Jesus to forgive me ku lw'obulokozi bw'omwoyo gwange. for the salvation of my soul. Pray for Mr. Semambo Ali. Oluganda Semambo Ali yasabirwa. Ever since the issue of the child, Okuva ku nsonga z'omwana, slowly by slowly, you started losing all the hydraulic. mpola mpola watandika okuggwamu hydraulic. Amanya gange nze Semambo Ali okuva e Sembabule. My name is Semambo Ali from Sembabule. Nazze wano nga nina obuzibu bw'amaanyi g'ekisajja. I came here with a problem of weakness in manhood. Maze emyaka 4 nga nina ekizibu ekyo. I've spent 4 years with this problem. Naye omusajja wa Katonda ansabidde n'ampa obunabbi. When man of God was praying for me, he gave me a prophecy. Nti okuva we nazaala omwana wange omulenzi obuzibu bwe bwatandikira. Okuva ku olwo amaanyi gaatandika okukendeera
paka kati emyaka 4 ngenda kuweza 5. That ever since I produced my boy child, my son, that's where the problem started from. Ever since then, I've been weakness in manhood. Abooluganda musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. Brother, what the man of God has said is true. Kubanga nazaala omwana wange ayasooka nga ndi Kampala. I produced my first child when I was in Kampala. Omwana oyo muwala. That child is a girl. Naye ebintu byali bitambula bulungi. But everything was moving on well. Naye bwe nagenda mu kyalo. But when I went to the village, nazaala omwana omulenzi. I produced a child who is the son, a boy. Ebiseera ebyo nali nima kasooli yiika 10. During that time, I was cultivating maize 10 mukyala wange acres. n'azaala. My wife produced, naye yazaala bubi. but she had a complicated delivery. Kati nga nina okukola kasooli oyo yiika 10 omukono gumu nze nzekka nga tesina ssente z'abakozi. So I had to weed these 10 acres of maize, and I was alone. I had no employees. Nakolanga nnyo. Nkomawo nkooye. I used to work so hard and I would come back home so tired. Owaayitawo ebbanga ly'omukyala waatererera. After some time, when my wife was becoming stable and healthy, yaŋŋamba nti mwami wange sikyakutegeera onsuuliridde. my wife told me that, my husband, I don't understand you. It's like you're slipping away from me. Okuva ku olwo amaanyi gaasebengerera ddala ne gaggwaamu paka kati. From then, I started losing my strength in manhood up to today. Mukyala wange abadde yemulugonya nnyo, abadde anaatera n'okugenda. My wife has been complaining a lot. She was almost divorcing me. Abooluganda, n'olwekyo musajja wa Katonda kyambuulidde kituufu. Therefore, what the man of God has said is true. And Mr. Julius has weakness in manhood for 2 years n'oluganda Julius alina obunafu mu busajja bwe okumala emyaka 2. with abdominal pain. alumizibwa ne mu lubuto. You dreamt that visitors have come at home. walota ng'abagenyi bazze ewaka. Kituufu musajja wa Katonda. That is true, man of God. You dreamt again they have come back visitors. n'oloota ndodde mulola ng'ate bakomyewo abo abagenyi. Sometimes they have brought luggage. ebiseera ebimu nga bazze n'emigugu gyabwe. These are the luggages too heavy, gino nno gy'emigugu emizito ennyo which they loaded your son gye baatikka mutabani wo to be weak like this. okunafuwa bw'ati. Even in the body, you feel weak. ne mu mubiri Kituufu gw'owulira musajja wa obunafu. Katonda. The visitors. That's true, man of Abagenyi. God. Amannya nze Yiga Julius. My name is Ziga Julius. Budde Nsangi. I come from Sanji. Nazze wano nga nina obunafu musajja wange ne mu mubiri gwange gwonna. I came here with weakness in manhood and general body weakness. Musajja wa Katonda abadde ansabira ampaddeko obunnabbi. When man of God was praying for me, he gave me a prophecy. Naloota ekirooto abagenyi nga bankyalidde I dreamt when I had got visitors at home. era nannyongera obunnabbi obulala. He also gave me another prophecy. N'aŋŋamba era ne baddamu ne bajja nga bankyalidde beetisse emigugu. And he said the visitors came back again carrying luggage. Emigugu egyo ne gituulira mutabani wange, The luggage sat on my son. kwe kufuna obunafu mu busajja bwange That's why I got the weakness in manhood ne mu mubiri gwange. and in my whole body. Musajja wa Katonda kyeyogedde ekituufu. Man of God, what you have said is true. Naloota nga abagenyi bankyalidde I dreamt when I had received visitors at nga home. beetisse emigugu, They were carrying luggage. bankyalira emirundi ebiri. They came twice. Ng'emigugu egyo mulimu ebyokulya In this luggage era ne tutuula ne tulya. were foodstuffs, and we sat down and ate. Okuva ekiseera ekyo Ever since then, tabani wange naggwaamu amaanyi my son lost his strength. ne nfuna n'obunafu mu mubiri gwange. I also got general body weakness. N'olwekyo omusajja wa Katonda kyeyogedde ekituufu. Therefore, what the man of God has said is true. Mr. Geoffrey has weakness in manhood for 1 year. oluganda Geoffrey alina obunafu mu busajja bwe okumala omwaka Rise gumu. up. situka ssebo. The issue of the phone ensonga y'essimu brought this problem. ye yaleeta obuzibu buno. So you got a misunderstanding because of the phone issue. wafuna obutakkaanya olw'ensonga z'essimu. Amannya gange muze Muwonge Geoffrey. My name is Muwonge Geoffrey. Musajja wa Katonda kyayogera kituufu. What the man of God has said is true. Waliwo omukazi ayankubira essimu There's a woman who called me on phone. nereete okutabuka ewaka wange kuba mukyala wange yannenya nnyo And this caused confusion in my home because my wife blamed me so much. nga mbuuza ani ankubidde essimu Asking who has called you on phone. ne ngezaako mulimbalimba nti simanyi. I tried to deceive her that I didn't know. Yamulimbalimba nti simanyi n'alemerako nnyo. When I deceived her that I didn't know, she insisted so much. Kyava muddamu nemugamba abireko ebyo tebirina buzibu nze simwagala Until omukazi. I told her, give up on this whole issue. I don't love this woman. Nolwekyo omusajja wa Katonda kyayogedde Therefore, kituufu. what the man of God has said is Ever true. since that time, okuva mu kiseera Kuva mu ekyo kiseera ekyo From that time,
amaanyi gange ag'ekisajja gakendeera I got weakness in manhood. era mbeera ne mukyala wange oluusi amaanyi ne gambula. Sometimes I fail to perform my Sebo. marital duties. Rise up. situka And you dream that you are moving, you are walking at night, ate oloota ng'otambula naye ng'otambula kiro and your eyes are closed. ng'ate ozibirizza. Olaba nzikiza tolaba gy'olaga. You only see Musajja wa darkness, Katonda you don't see kyogera where kituufu. God. Man of God, what you've said is true. ntera okuloota obudde obw'ekiro nga ndaba ndi mu nzikiza I normally nnyingi dream it is night nga and I'm in siraba gye darkness. ndaga. I cannot see where Because I'm there is no going. light in the room. Mu kisenge temuli ttaala. musajja wa Katonda kinsuseeko Man of God is Why? too much for me. Lwaki? kubanga mukyala wange abadde annenya nnyo Because my wife has been blaming me so much, nga yeebuuza gwe wabaaki. asking me what happened to you. Sometimes when you don't put water in the engine, it can knock. Ebiseera ebimu bw'otateeka amazzi mu yingini esobola okukuba. Father, I put water in the engine Kitaffe nteeka amazzi mu yingini so that it doesn't knock again. ereme kuddamu kukuba. Rise up. Situka ssebo. You know all this electricity comes from Jinja or from River Nile. Omanye amasannyalaze gano gonna gava eri Jinja ku mugga Nayiro. Yes? So the water is very important to make electricity. Kanna amazzi ga mugaso nnyo mu kukola Give amasannyalaze. me another, Mpaayo eccupa endala ey'amazzi. I don't know how many megawatts you need. Simanyi megawatts meka ze yeetaaga. Father, in Jesus' name. Kitaffe mu linnya erya Yesu. Rise up. Situka ssebo. Since today, Okuva leero there will be jubilation. wajja kubaawo kujaganya. You'll be able to go to Nakivubo. Ogenda kusobola okugenda e Nakivubo. Pray for Brother Jethro, who has weakness in manhood, oluganda Jethro yasabirwa alina obunafu mu busajja bwe with the spirit of fornication alina n'omuzimu gw'obwenzi for 2 years. mala emyaka 2. Rise up. Situka ssebo. The fat woman who wanted to slap you Omukazi omunene eyagala okukuba oluyi brought you problems. yakuleetera ebizibu. I'm Jethro Wilson Pitwa Jethro Wilson, and I've come from Wandegea. Pudde Wandegeya. About what man of God has said concerning the fat lady who wanted to slap me, Omusajja wa Katonda kyayogedde ku mukazi omunene yali agala okunkuba oluyi. what man of God said is true. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. I remember that fat woman who wanted to slap me. Nzijukidde omukazi oyo omunene yali agala okunkuba oluyi. By that time, I was staying in Muyenga, Mu kaseera ko nali mbeera Muyenga, and she was my neighbor. yali muliraanwa wange. So I remember one time she came to me, it was a night, Lumu yajja gye ndi ekiro. and she was like, her room power has shut off, N'aŋŋamba ewuwe mu luumu ye amasannyalaze gavuddeko. and she's fearing to stay in the room. N'aŋŋamba nti atya okubeera eri ewuwe. So she told me Bw'atyo n'aŋŋamba she wants to come and join me so that we may sleep together. nti ayagala jjeene ewange tusule ffembi, Moreover, on the same bed. ate ku buliri bwe bumu. So I kind of insisted, but later let her in. Nasooka ne ŋŋaana naye oluvannyuma namukkiriza n'ayingira. So when she came in, Kati bwe yayingira, we slept. twebaka, Then I was attracted actually. ne mpulira nga nsikiriziddwa okwebaka naye mu ngeri I y'ekikulu. wanted to sleep with her sexually. Nali njagala okwebaka naye mu ngeri y'ekikulu. When I insisted, she told me, "You're a young boy. Era bwe nalemerako n'aŋŋamba naye ggwe oli mulenzi muto. Why do you want to do this?" Lwaki oyagala okukola kino? I wanted to use some force, Nayagala okukozesaako amaanyi omukwata olw'empaka. but because inside me I knew what I was doing wasn't good, Naye kubanga munda mu nze namanya nti kye nkola si kituufu. so I didn't go any further. But still, Seeyongerayo naye ate era in that short time that I used to do that, mu bbanga ettono eryo mwe twakolera ebyo, she was kind of rude to me, yali mukambwe ennyo gye and ndi. she wanted to slap me. Yali ayagala kunkuba luyi. But I didn't insist it, Naye saalemerako. and that's where I stopped. Kale awo ennakoma. But ever since then, Naye okuva ku olwo actually, I've lost my manhood, nanafuwa mu ngeri yange ey'ekisajja. and I've been going through so many difficulties. Era mbadde mpita mu bizibu ne kukalubirizibwa Remember, kungi. she pushed you at the mouth like this Jjukira yakusindika ku kamwa bw'ati. and said, "You young boy, you
get a lot of problems naga nti gwe omuvubuka omuto ojja kufuna ebizibu bingi nnyo with this what you are doing. na kino ky'okola. What man of God is saying is very true. omusajja wa katonda kyayogedde ekituufu nnyo. That fat lady that wanted to slap me omukazi oyo omunene yali ayagala okunkuba oluyi touched me like the way the man of God has said it. era yankwata bw'ati ku mumwa ng'omusajja wa katonda So when bw'agambye. she touched me like that, bwe yankwata bw'ati and she said, n'agamba "You're such a young boy. gwe omulenzi omuto nga ggwe Why do you want to do that? lwaki oyagala okukola ekyo You end up getting so many problems." ojja kumaliza ng'ofunye ebizibu bingi nnyo. So when she told me that, era bwe yaŋŋamba ekyo I also didn't go any further. I had to stop it. seeyongerayo nakomaawo. remember believers shall lay hands on the sick and they shall recover. mujjukire nti abakkiriza banasanga emikono ku balwadde n'abalwadde banawonanga. This is what is happening now kino kye kigenda mu maaso mu kiseera kino as the man of God is laying his hands in prayer upon these people. ng'omusajja wa katonda agolola omukono gwe ng'asabira abantu bano bonna. They are being set free. bawonyezebwa basumululwa. Before man of God is Pastor Eric from Kenya ali mu maaso g'omusajja wa katonda ye musumba eric okuva e kenya. with weakness in manhood and bad dreams. alina obunafu mu busajja bwe alina n'ebirooto ebibi. It was that time you people went to the mountain to fast. kyava mu kiseera ekyo bantu mwe mwagenda ku lusozi okusiiba. We went to the mountain to fast. Kituufu twagenda mu lusozi okusiiba. And you were learning how to preach. era wali oyigga We are engeri learning how to y'okubuulira. preach. So that is the time you people started fasting, kati ekiseera bantu mwe mwatandikira okusiiba dry on water. nga musiiba dry munywa amazzi gokka. Yes. Kituufu. That is when you started getting weak y'engeri gye watandika okunafuwamu. and the hydraulic went all. hydraulic yenna naggwamu. What the servant of God is speaking is true. Omuweereza wa katonda kyayogedde ekituufu. We went to the mountain to pray, Twagenda ku lusozi okusaba and it was as if we were learning how to pray there. era twaliyo okwegamba nga tuyiga And that's the okusaba. very time that I started seeing a change in my body. Kyekiseera ebintu byonna mu mubiri gwange bwe byakyukira. You dream that somebody is pushing you. ate oloota ng'omuntu akusindika. It was around 2 weeks ago. I dreamt somebody was pushing me and I fell down. Kituufu musajja wa katonda wiiki bbiri eziyise naloota omuntu nga nsindika nga ngwa wansi. Special prayer for Pastor Eric from Kenya to be delivered and set free. essala ey'enjawulo esabirwa omusumba eric asumululwe era abeere wa ddembe.